Thank you.
Uganda amatimu gombi goli kile kisawe eche Wankulukuku. Wankulukuku wakutegeza koko wadi wese banga lya miaka muenda. Nga tuwagenda o finali ye mpaka zineza masaza ga Uganda. Ilanga finali simbo kupangi sambibu wawo yali ya mwako guwa nkumi bili mwako minena. Mwujo kila ntigomba yali ezanya singo agwagwa 0-0. Nibagina mpena ute, gomba ni wangu ichikope chukupena ute, azali nya kusati. Kubanga masaza gano, buchanga gali gadamu, mwako guwanku mibili mwena, kutuka mwaka guwanku mibili mkuminesatu. Faino zo na zawanga na chivubo. Kati faino ya soke, ili ya semba yoku veda wangu kukuwa, nutuyo nako uruwa lero, miaka mwende mabega mwako guwanku mibili mkuminena. Edabu tuva mwanku mibili mkuminene wangu kukuwa, ufaino ya dako, yali mchisa uche nambole, mujukiranga singo, kuata Buddu nyingi yabakubegoza zali tano kubwerere so kabanka deke kulungudde ngatugenda Wankulukuku ne kumundi guno luchiko otegese we mpaka zino wasala onti final ino kubangisa bako kisawe kino iranga kisawe kirimo mbera nonji nyo express we same mpira gwaji mbade mugulaba iranga nabana abam bade bayita yoko abagenda kusambia team zino zombi so ente katika wetu bweeri ngenda kubera mpavu njo na ko rwalero mu mpaka zino za masaza ga Buganda iranga byonna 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 kibigenda kwanga bitambula wana ku BBS Terefayina yubaka bako ba Uganda mugenda kuberanga mu bitegeera da bulungi nyo so bwetyo timu zombi zibade zijazi zirabika bagabi Buddu yakola mukama iri ya gabiri biri ne vira mpiyo gwo mukwano ne basama nkozi ne bakubegoza biri kwem ne basamba vya ne bakubembwerere atenga Busiro samba Budde mundi ebiri ne bangu yako ko mupira gwo mukwejo ne basamba timu ya Masuri tani bakubasa 3-2 basembe kusamba pro line jiba kubiye igoli yabadde mu kubwerere wabade ko abasambi mukadde kanonga amasaza gandi gwa mudde muko abagenzi matimu agenja ulo, mu regional league, mu big league, mu super league, obali jiyo kutika UPL. Ogenda kwesanga nti Buddu, ina Bruno Bunyaga, aine gozi musanfu mpaka zino, goli imo wega uwa kulembe daba tebi, amuli mukasa, ali kutimu ya single. Mulenzo oyo, yava mutimu ya Ocean Veterans, na agena mutimu ya URA. Bada ino buvune, katana sama mpila gunaguli competitive, omusambi kwa galuna, ya sama kempile jia soka, mulenzo ya daba kupa number bili, kutimu ya Uganda Hippos, ya under 20, ibadde mu gwanga Egypt etaso dukwira nga yitawo agenda mbana abasembayo waliwo omusambi Marvin yoyo akuba wakati yao ye ali ku timu ya Wakiso Giants atenga ne Onega Colin na yali yao right back kuba kwa namba 2 ne ali mu timu ya Wakiso Giants kakati no omusambi Odongo muwanvu oyo akuba mu central defense ne yasaini ze club ya Sports Club Villa so bino bino ibaddeo bucyange mpaka zizumula muko mu semifinals we zasambi na kuzomeza ka 16 mwezi ogwe 10 omwako gogwedde wabula ate butafana ko Buddu Busiro Yesu musizo musambi adde mu bange eliyo nagenda mu Uganda Premier League abadde musambi Alex Mandela kwa wakati noona ko bajjo yabadde munga basamba team ya Black Spurs bakubiye egoza abadde 3 mulenzo ya Alex Mandela basigadde bonna babadde mu Big League Regional League obo liyao ne mu University League nayo yakomekerezwa gibuvuddeko ate Busiro na ne chenja bulonti ku team je bayine eno kulika abasambi basatu balambirira nga bateba genda kudda wanu wenyini kuwe mukago olujjo kusamba ine bikabya baganda omuli no mulenzo yakuba namba 3 ya Bulgave bajja kusamba endiga kaswai mani mutiaba akuba 3 ya Busireyo aina ufaine yo kubiri munna ku musambu okuva kati so ente kati kaziba dempamvu nyo eziba zijja zitambula wakati wa masaza gombi agwe awuliriza BBS obatu aba kumukadde kano wana wana wosinza ntubye gwanga ebyenja ulo era nga kutegeza ko konti nga baganda ni final eyo mulundi ogwe 10 no na buchangi mpaka zino zidamu kwa ngasambeza masaza ga Buganda mu mwaka gwa 2002 mwena kuga kusamba saa mwenda zenyini era wana ku BBS kifana nyi embeera yonange wenga kutegeza zako ogenda kuberanga ojifunira dalada ya bulungi nnyo Buddu bangu ekikopo kino mu mwaka gwa 2016 basamba gombe nambole mujukira nti mpirogo gwagenda goli yaliemo kwemu ne bagenda mu penalties gomba neberanga yakubwa Buddu mu final ne badanye wangu lechikope echo mu mwaka gwa 2022 ate Buddu ne ruzinga fanya 2015 singo yabakuba egoza ali 5 kubwerere ne baruzinga ya 2018 ne baruzinga ne ya 2022 mugumu kwezo final sa Buddu ze kubiddwa gombe bakubiye KM atenga singo eyo mutende somu Shafiki Bisaso ebakubiye milondi ebiri yo busongera bagambye koko bazanya ya 2019 ne bakuba bulemezi yabakuba kubulemezi kati ate head coach wawe mugira Simon Peter yabakubego yaliye mu kubwerere so amasaza gombi bigade gaje gatamba mu mpaka zino na dala uzanywa kamalizo in fact mwezo final Buddu zezanye
Itebi goals badde nnya zokka nikizo okutebwamu goals musanvu Busiro tena teba goals mpakiriza akamalirizo wabula itebeddwa mu goal emu eya Bulemeezi gyebateeba mu mwaka ogwa 2019 so kitegeeza nti amasaza gombi Busiro ne Buddu bagenda mu mupiira guno bakazannya finals mukaago omugatte bawanguddeko bbiri finals nnya amasaza gano gabadde gakubwa ndaga kutegeezaako kikopo ekyasembayo ekya Buddu kyawanguliwa mutendesi Steven Boogere Buddu bunatinika club ya Ondupalaka. In fact, ebikopo byombi Buddu byeyina. Ekyanku bibiri mu 2016 ne basembye okubanga bawangula ekyomwaka gwa 2022. Abadde omutendesi oyo Steven Boogere. Yali atandise nabo kampeyini eno ne bitatambula bulungi. Abakulu abisaza ne bagamba nti kakyusemu ko ku butendesi tufune atabayinza okubanga bajongerayo. Era ebafunira omutendesi oyo Ibrahim Kiria abatendeka mu kadde kano. Ate era kyolina okubeera ng'omanyi ekirala final yasembayo kubwa Buddu. Bali batendekebwa lukyamuzi skills Obudde buno yatendeka timu ya NEC ya Big League egeza kubeera ng'ejja muli gy'eggwanga y'okuntikko season ejja Busiro bwe basembye okubwa okuzanya final bali batendekebwa Deo Sewadda nenga bwe bwe tebadde bajja batambula amasaza gwa mitondo tumenyeza okubanga nkuwaako Embeera bwetyo bwetambula Buddu ne Busiro nga bw'olaba ku kifaananyi ku BBS boolekera ekisaawe ekye Wankulukuku era nga twaga kufuna mu kadde kano Rajabu kanaakulya Boogere atusigira ekifaananyi Rajabu tuli wano ku Mutesa II Memorial Stadium nga bw'olengera tuli kuludde abannaffe bannabuddu we bayingirira era ky'ovaolaba nti esasage y'amaanyi nnyo batwetoolodde we bali mu bungi okulaba embeera nga bw'egenda okubanga ate etambula bazze okubaawo ng'abajulizi okufundikira oluzannyo lw'akamalirizo olwa fayiro y'amasaza ga Buganda omwaka gwa 2022 era nga bonna bonna nga bw'olengera tifika bw'ozirengera weziri Terefayina z'abannabuddu ze batera okuyita nazo